TV ku bwerere yabajja mu makanisa nga tebasoma n'abayigiriza kati yakitwala nti wabeera ku radio ye nawe yiiya ate nze nakuyigiriza ate nga tewasoma lwakubanga kyeyerabidde bali be yayigiriza abamu TV endala z'abatwala kati ye tasasula kubanga ga asha nakuteekamu okuyigiriza kwa ka miliyoni 10 naye era kale alimu obukodokodo ensonga za Sheebah ozimali no Sheebah ekisooka ali yavadda kuwa Jeff kubanga ebirooto bya Sheebah ensaa zitambudde alina omusajja owakabiri wakwate mumumanyi ku myaka 3 Sheebah ye mukazi asinga okunyango ojjeko Spice Diana actually labayo Sheebah Spice Diana the most beautiful Sheebah Jasmine Lydia nawe no boyima tofugika kwatako ekimatungo kiteze misana ompita gurunedi akose emimwa amatu gagadira bayo nzija baweddeyo misana jibitu baweddeyo Sheebah Lydia Jasmine Lydia gundi Spice Diana Lydia Jasmine pia paundi akyagala okubisaaza azawe alinga musajja yasobera Kaye Big Rahma Pinky anasurvivinga akati nze mmanyi Jeff ku bukugu bwe yalese ka Pinky kulumya Sheebah Jeff ya omuntu gwe yasayininga bamuyita Samasoja Pinky mwana omayita dibeya tumutwalenga gundi mu chest nyongeza njo mchina yasubula Samasoja Jeff yagenda wa Samasoja muyimbi wa kabi Jeff yagenda n'agura hama bagita Samasoja n'akomawo n'agura gundi inda akora umusinungi yagura gundi bajaji ya Pink nze sirwana na Sheebah sijja kulwana na Sheebah Kaye mbade za tusiganga twefuga nedda mbade nkulaga omwana wa Uganda Sheebah will she survive? Sheebah is a great artist. Okay. All I want to thank Jeff byonna byakoledde Sheebah naye ebyaddala ne Sheebah akoze osobola okufuna omuyimbi n'atakola ne Sheebah akoze bannange lwakubanga mmwe temubiraba Jeff si akunamira ku stage nakyo kyogedde no ate lwakubanga nalaba Small Access engeri gyali mukadde ng'agamba Sheebah akunama okwo si kunama manyi kati emyaka gya Isima yakula alaba kadongo kamu kati alowooza nti omwana walagako ku mubiri aba akunamye no Sheebah ye Beyonce wa Uganda twamumanyirirawo ekisooka byalagako binyuma n'entunula yenyuma n'ebisambi binyuma so kyonna kyekiri mugenda kola mutoko yamba Keko mbeera gyali Keko